Mbagano wale twalinga buli wiki tusobola okuyidandaba abaana ab'ebidukano mu kitundu kino nga bagera 15 omuntu ngo omwezi gujja okuwaako ng'ofulimye sente kamala saa ene kidukano twakibinga ewaife tukalina kidukano nu amaadi mayondo malungi abantu balamu bulungi era abaana oli babona embeera de balimu abakazi basanufu obuzibu twalina bwo nti wale gala amaadi ge twalinago gaali nga mavi ate nga gawaawo mangu abakazi obwire bonabona bajamaadi bagajja mu ngendo empanvu kyaluleera n'okuba nga twali kitukola olw'okuba twali tuzira ki maadi ng'abantu abasinga bungi ebiseera ebingi bijja bwa kunoonya ki maadi aye saaga eno abantu libalamu tweyagala tunywa maadi mayondo era ndowooza oikuba bona embeera gye balimu bonabona basanufu nekyo omwana ku myaka 16 mwana yali mukulu aye olw'okuba nti yajja mu nsulo ate yali ku nti yali ku kasooti olwa kamunguluzo olwa mugema yagwa mu maadi era yafuira mutu ajja okutulamu nga mulambo aye bwe tuline nayikonteno yeezira buzibu oba iwofunye buzibu ki nti bakwagaanaawo k'olyawaka aye munaife obaire ki kale butimbe gantu ine emirembe titukaali baana kugwa mu nsulo ekyo be titukaali kutega maadi ekyo be wazza tusaba kutwongera.